Baganda bange, honorable Joel Ssenyonyi, honorable Zaake, biatuli mu byaddala. Honorable Zaake Francis Butebinja kugamba, nita amongi takwagalangako. Anita amongi omukyalo oyo. Ekifaananyi kye kiringa kya Museveni kuba bloka wa Museveni. You people, katyoga Museveni abakubeera ali honorable Ssenyonyi, mwaligenze ne mukuba akama Museveni. Nga president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yeewala okusisinkana Museveni okwogera naye ono omukyalo ono abakutte ye amaaso gali eno mu kamera abalagamba yina soko olabe banaye baganda bange nsaba mubino ebintu mubiggyemu omuzannyo mubiggyemu omuzannyo kati bafuti soldiers bwe badda eri e Masaka ne bagoba Catherine kusaasira bafuti soldiers bwe badda e Masaka bone batikawa Olutalo ne bagamba bantu mwache ekiro namwe muina chovola ba mu parliament batikawa ba opposition batule eno aba government batule eno because yensonga akatu yetu muse kwa winyi dolo baganda bange ebintu mubisakide njagala mbuli ona lebo Ssenyonyi akama kano ko kubye kade ka mugamba mwapo buyinza akama ko kubyanita mongi njagala oveyo oli musajja mulokole njagalo feyo oli musajja mulokolo na lebo Joel Ssenyonyi akama ko kubye kade kajukiza alita mongi ntikyagulanye ya wangu lobukulembese bwegwanga muri mikwano jange na yemba gamba mekako madamu lususu mukasi musi mukasi mutemu o mukasi akamalo kujja Zaakeri omukasi nakula buli kimwa balagase tubagala omubi abere mubi mu revolution yenu omubi mumutwalenga mubi kati feba foot soldiers wetuna walabaga shumba singa mumira sana bakubye kifananyi nga ndi wali ku sauli yako nga ndi ne full figure mama nyabo oyo twamulabira wo oyo twamulabira wo baganda bange runo lutabale uliriza no lutabale tuli musirwa kusaga nze ndi musajje yajja mu revolution amanyo mulabe wange ekikoleddwa Chicham, you people, we are in a serious war. Your enemy is your enemy. Echo mwino chitegera. Bino bi echo fala babanji bagenda bawo butwa. Ono mchala, akwate mchifuba ati agire. Mba ina bono balabye. Aba, kongesa achagula nye. So nazi na sebo kisaba. Katikoye mchalo na mwengangotia. Wakubira kama munange chifotu chigenda mu. Era chafe. Behavior. Baganda bange babanga Sharon wa Bobby asobola okuyima eri nagoba Catherine kusasira namugamba genda netta anita mongi mumanya bibi byagenda okuyisa kulwaba na Uganda omanyi byagenda okuyisa politics ne revolution byanjawulo banji temuna kitegeera iranjagala kubategeesa banna Uganda yonna gemuli abamu temuna mwakazanyo fete tuliba politicians eba politicians mwewereyo obufuba ba politicians mwegwireyo mbufuba mwegire feno tukenda kuba twala banita amongi tukenda batwa sababu bazi era gwali politician oliga katongola yokedde nza mu miransa nafu ekitufu kiba kiki kitufu era kye tugamba mutabani wa fe bakosenso iba tabani ba fe echo bayino kyo butakiddamu kuwanga those people mafias bateko obutwa ku mabere oyo mchala, owe kanga kabadi, kakole duwa, okulabanga, baku wa Zaake wa fobu, tuwa, Zaake tumuagala nyote tuagala fe, mama lususu amute, echo njagala mchitegere de dalaburu unji. Omulabe wo, mugene musoma kataboka out of wo, your enemy, aba your enemy, katika, mama lususu gubanange, omukaze ya katukuwa, na kuwa Zaake mubinyo,
nayo gera buli kimu omukazi gambya agula buli mubaka akola buli kya busiru oyo tuina kumulaga oli mubi mukazi gwo oli mubi ne mubaba kabanne omukazi swa kuogera nawe gusisobola eyo ye revolution era tubagamba ekyo mujja kitegera nze mu miransanafu of Uganda.